atubuuseeko oboli awali n'obubaka bwe yatutuusizza olwa sho gye tuliko ennaku z'omwezi 9:10. Hello, nimutamwina amanyaja nzika ya Nantume nesiri okubeerako nammwe olwaleero kyama kya kitiibwa nze okutuula wano bakama bange basaama kitiibwa era ndi musanyufu okuba nga ndi part of this okuba nga nenyigidde mu nsonga eno nga nange wendi nga nange ndi muyimbi ow'amaanyi kibeera ky'amaanyi nyoso nebaza mukama atusiza wano olwaleero. Asige na kuongera bingi wabula okubasaba mwenna abatulaba okujja nga mwenda omwezi ogw'omunaana ogujja right yamutuwagire hajalo na mubiru kubanga mukimanyi bulungi okuyimba ayimba tetugenda kugamba nti nagenda yigaki ate nga ye Hajji abakyala mwenna mujje mwagire hajalo na mubiru n'abami bamwemije nabo bonna bajje abato ennyimba za Hajji muzimanyi tezirimu okubuulirira zirimu amakulu mangi osobola okujja n'ofuna ekyokuyiga naffe abawala abato mwenna mujje kubanga abami bajja kubaala oyinza okubawa mushyo ng'olina ky'okozeeki so mujje mwagire Hajji aluna mbiri bannange tujja kuba basanyufu nnyo ate era nange Hajji nzikiriza kusewuka kenza mukaga December ngenda nange kubayita ku lunaku olwo mujje mumpagire. Thank you so much. Tweyanzisa nnyo tweyanzege ye Haruna Ntongo waliwo ka paati kali mu luyimba oluyita kanyampisa kagamba laba zulufa bwakaba ti omusajja wona akuba nnyo n'amaanyi kakati amoli Nantume wamakulu nnyo mu kisawo kyaffe kino eky'okuyimba y'omu ku bakyala abayimiriddewo mu kisawo ky'okuyimba n'okuyambako era oluyimba olwo nina akakulo ke nakula kali mu mmotoka Hajji bwe musanga wonna waayimbira bw'ataluyimba nga tudda ebbali nga mbuzi wakayimba kaffe wakoze otya Moli Nantume katukwanize naawe otubuuzeeko otuseeko obubaka bwo ku sho y'ennaku z'omwezi 9 tuli ku Serena Hotel beni 10 kodi ne mikono kumi na rumu tobele Masaka kumalia flo. Samu kwewa za Katonda, atuwando na kulu njino, iwa zunyo kama nange nzize, ukuja kuliza wangu ni Hajji. Mbe na mzomezi mwenda, Serena, na mgambi na itifeteli kutula, tugeenda kuzina, kaka. Tugenda kubeera kukuzina mazina lwange ennyimba za Hajji tusaagala effe ate mumanyi n'abantu bangi nze kimanyi kikimu nti Serena egenda kujjuza tugule ne wetuteeka abantu kubanga ffe twasimba wansi ate Katonda namuteeka nk'omukisa so sense okubeera part of this n'abayimbi ab'amaanyi bonna okuveeya watandikirwa mpaka wano kama mwebaza ne mawulire mwebale kujja tulinze mulinze lunaku kibanje mujja kujja abawagizi bange era abawagizi ba Haruna mubiru mujje konsati eyo esokaful abandi agadde ereme mutuyambe byakalire ku mutima bwete era bwe njagala okubasaba mujje ku konsati ya mwana wange olinga mukaaga Desemba naye ejja kubeera ku Serena nga bwesaba nga bwesaba keti seba omwami keti mmanyi wooyo ne mwolwe ndimulowoozeeko mmanyi asobola okubakuzaako ekirungi njagala okutwala omukisa okwebaza MTN Uganda kubanga MTN ofe tukolaganye ebbanga ddene twaliko ne kuli tainership nayo some years back nooza bayali 2005-2006 nga ffe tuli bakozi ba MTN ekiseera lwabeerawo wano bamwami Agri Kagonyera n'abalala so MTN ezeetulabamu omulamwa njebaza nnyo up to now kyasobola okugamba nti Mesach katumuteekemu kye tulina Haruna katumuteekemu kye tulina
Oba music wa fe mukuyito wa band abalala to bali baga manti no yapo. Ne babanga bo bachalina confidence. E gama cha anta the state mujinra ino. Ne tuba atenga na fete tuwaswaza tujja na abantu ne tubaleta. Njagala kwebaza Kitty Events and Beyond. Njagala kwebaza Good Solutions. Njagala kwebaza Bukede. Webale nyo Bukede ne nabe nabe mukoze. Aba media mwina mwina abali wano. Aba YouTube, aba TikTok, aba media houses, zonga abali wano. Mwina, mwina nyo kukwanga mwini positive kushare Haruna. Mbisele single sanga show. Nenga aba tuwe reporti na tebi kwa mwini mwini mwini. Nenga tutuina jitu ite yungo uli na share Haruna itani sokola chi. Ukwe ya uwa. Masa mwini hende lecho, temuchu usa, paka angira shene wende. Aba, msewe Haruna, aba tuwa rola kwa. Ngate ababa uli wabajita. Wabajita, tuba itili wabajita, yuko wae kuchikili wabajia, kuli kuya kamele. Kati masa sunye, you can't afford that. Kupaka wa nemo uji. Haji, suu ze chitu echi. Ali ya niyabadanga anina ye, kuruwa ya niyabonji wa mwe. Oloeru wa kumeka. Wa kumi. Mwokutano mwenye tulipia ofenda. Kanda yu kutano. Kwa hivyo Asian restaurant. Ya mama uri. Kulia kunywa. Ya mama uri. Ya ema chidiye. Ema chidiye. So no regulation. Mwezi ni kukua kuna alimwa kukue mituari itano. MTN tujie baza. Bate kao mbode ni tukura gana na yo. So haba hivi. Nze inyo ni kubare ya kaisi tati. Enyo. Okuoku. Nebe biyantama. Yari miyantama. If I'm to be honest, if I'm calling a signing, I never went to second. If you have no range of Bakuiza, Abayi, Abayi, and Dalabari, Wanomori, my daughter Carol Nantome, and Hajji, Chimani, Wachimase, we say, Okura, a signing, and then take call back to us. Nabayi, Abayi, JV, in the Yaman, we too. Thank you so much. Atenga kumomo pre onyiga *165*20#yes. Awona katako baka tukua de nga batu salira kofi aba aba sibo funakula ni batu wadi batu diza mshiteke di tiketi honji funakumituwa rumeka kumi ngo
kubuze bwoto mungiri wetu. Sima nyo mwogira. Sima nyo mwogira manyari. Mbaimbi, nida kuwa imbi namu. Mbaimbi, sisho kula ku, basante batendo mbozi yawe kubasoka au kubanga. Sina chemba mani yeko, ndara bachi, balaba bulabi. Just mweli, endogele kama antino kumokole tekula musio ufu. Cheche ndesi. Ina jebikile bidu. Sina chekenda kuhungere zako bina milongete bidu ufu. Yasi, tukena kuvela olo, tukena kuvela uamu, mehaji kuna kuroga mwenda. Aba fango nine wakubanda kapei kejizemu na fetuwe na pala kanti na fetuwe mwa wakulashi. Mwa wakumide, ne wane no kutabaze njiki kuli omwe mtuke konga wachino kubela, kukogo na fetuwe ya mi. Siwe chini, sinachi nzuge za chila na kutia kuhi mba laifu bandi, na kuhi mba wakubomu wane na kutu na wane no kuhitili. Aogena kipa laifu. Kwe mtegesi, I'm not a funny one. I will get a bed. I owe somebody. I keep up. I think we was young in your visit. Junior Vibos. To my day, I know I didn't remember. I will tell you, I rather you. May I have a sour book? But what it would know, Masuka would even call it over Kubo and for Femuta. I will tell you, I should. Call that tune is enough to do ya. What for the motto for the little better? A lady, a cheap young man, negative, papa, as we made them be two from the rapper, no good deposit to where we gamble. Cut if I do ya. We never know him, Sadia, and get photos of the Jacobi. So, Nika Luna Nava Mulongi, Napis Tolak to the way to Tasubina. The Girondi, you go back to Manasaja to have to go with Zabusi. Nika was a Zanin and Sajawa. I didn't teach him about to run with I, Nanga Bambi. But very well, you are made. Can you do that? Is that your chance? Ada told to him in another way. Customer overfine Haruna mubiru tukukoolokutekamu akayumba ka Haruna mubiru onyiga *15*15#. Osobola okuyimira naye era naye ng'omwogira ku lunaku lwa concert nga buli concert kwe tukoze tuddiza bakasitoma bonaba otaddemu akayumba ka Haruna mubiru ojja kuba weewangulira emitwalo 10 ku lunaku olwo sikuyambeko kula ekyokunywa oba ekyokulya. Emptying your mother to be the way I'm still.